We, as the security forces, will leave no stone unturned to find the perpetrators of this act. We're working day and night, 24/7, with the help of the population to ensure that we bring these culprits to face the law of this country. We shall not rest until the bad guys are brought to book. Kuhona avono kusembira ebbero banga omuntu agamba nti singa bafazaali naabo mwenna baabattalumu ne mumanya nti tebaabalekaawo ne katuli ng'abaafiira ddala naye kati mu nsi ntunuli mubaaki mwendi n'abaana bange ng'ate ndabira ddala nti kati nninganga yafa oli yennyini baali badde batuga nti fenna batukumyeko mu nnyumba omuliro olunaku lwamaani tuweddewo naye kati byenjizeemu ndabira ddala nga tulingaera ddala baaziikibwa. We, as the security forces, will leave no stone unturned to find the perpetrators of this act. We're working day and night, 24/7, with the help of the population to ensure that we bring these culprits to face the law of this country. We shall not rest until the bad guys are brought to book. Kuhona avono kusembira ebbero banga omuntu agamba nti singa bafazaali naabo mwenna baabattalumu ne mumanya nti tebaabalekaawo naye katuli ng'abaafiira ddala naye kati mu nsi ntunuli mubaaki mwendi n'abaana bange ng'ate ndabira ddala nti kati nninganga yafa oli yennyini baali badde batuga nti fenna batukumyeko mu nnyumba omuliro olunaku lwamaani tuweddewo naye kati byenjizeemu ndabira ddala nga tulingaera ddala baaziikibwa. We, as the security forces, will leave no stone unturned to find the perpetrators of this act. We're working day and night, 24/7, with the help of the population to ensure that we bring these culprits to face the law of this country. We shall not rest until the bad guys are brought to book. Kuhona avono kusembira ebbero banga omuntu agamba nti singa bafazaali naabo mwenna baabattalumu ne mumanya nti tebaabalekaawo naye katuli ng'abaafiira ddala naye kati mu nsi ntunuli mubaaki mwendi n'abaana bange ng'ate ndabira ddala nti kati nninganga yafa oli yennyini baali badde batuga nti fenna batukumyeko mu nnyumba omuliro olunaku lwamaani tuweddewo naye kati byenjizeemu ndabira ddala nga tulingaera ddala baaziikibwa. Trendy TV. Yeah.